ndi malaya ndi musege kugamba mukazi wowe yakomyewo ne mfuka kasasiro ne mfuka ekyokwesimulira ko ne mfuka ekyokuzanyisa kati nafuuse teddy bear sina kindi nafuuse oba ddole zina abaana ze bazanya nga bamala bawanyisiganye si kyekyo sigwa bitandise wano ate sinze nabitandise senga sigwe yabitandika senga byabaddewo kati oyagala ku munkuba kundaga nti waali era kundaga nti nze kati sirina mugaso era omugaso tolina kati singa wamanya nti tojja kunjagala tewanditandiseeko komanyi nti wantandiikako era nonjagalako era nonzaalamu omwana kati kyoba olina omanya nti mukazi wo ogenda mufiirwa ate ogenda sigazanze oba onjagala oba tonjagala bwekiba kyetaagisa kuba kyoyagala olina kiteekamu amaanyi kati bwe kiba kyetaagisa nkiteekemu amaanyi n'empaka nje buli kimu nja kikozesa newe n'aba force gwe kyoba omanya tekyali kigendererwa kyange kubanga sinze yakutwala gwe yansendasenda gw'olooza saa yina bangambako eyo naye nange nakiraba alabamu nagenda okitunulamu nga muganda wange yalekawo amaka ate nga si muganda wange byaddala ng'ate amaka gali awo tegali mu muntu nengamba omuntu owebwere okuva eri okugagendamu nga nze wendi lwaki mbasikkiriza gwagenda okujjaba tekigenda mu maaso makawumu ate nesi fayini najja nga nkitegedde era ne mmanya negwe lwaki wali ongambako wali ogezesa oba wali oyagala kulaba ndi bugumiikiriza ki bwe nnina ndi muntu gwe wandabako n'omusajja gwe nali njagala oba ate nze nali mmanyi nti ona musajja anti wali to singa nali nnina era wanditegedde naye era nali sirina ensonga gwe kati wanditegedde nti nina ate n'onkwana n'ongambako era obuzibu era gwe buzibu kubanga jjukira ate nze buzibu ntya ekisooka wali otegedde nti mulamu wo gwe buzibu gwe tewategeera nti nze ndi mulamu wo oba tewategeera nti afumba muno muganda wange kunze naawe ani yagambako muni waŋŋamba n'enzikiririzaawo oba mwagala otankula bye mutaasirize ali kutankula kinaawe mugenda ne muddira ebiba byebase ne mubisutusa kale gwe kyalo kikwogeza mu lujjudde kiki wano nga tutudde oyogera bino oyogera biri oyogera bino oyogera biri kigendera kyabadde ki kyekyo kyoliko kati neera si kyendiko wabula nze kyenjagala okimanyi bulungi njagala maka gano njagala mukazi wa gafulumu agaveemu tolooza ku ky'okugamba nti nze ogenda beera nange ate obeere naye the same time nga ye ali mu maka nga nze ndi mu muziki ekyo tekisoboka kubanga omwana wange akuza akulidde muno era akimanyi gwe taatawo akuza akulaba we mutwala muzigo mugambe ntya gamazima gali nti so otakkanya naawe wansonga okimanyi era nakujja mu muzigo era nsobola kulabirira mu muzigo wamanyi otya nga ndi mu muzigo anti waŋŋamba musimanyi mbadde najje mbadde nkola ki gye mbadde mbeera anti tewandabako nagamba bugambi ate kati wali nawe wali onnimba ate kyali tekyetaagisa kumanya wetogamba okuva wano okujja wano entona gyobeera wava muvi mu ggulu n'otonya okitegedde naye najje mbeera naye tewamanyi nali mbeerawo kati yeekyo kyenkugambye yinze sibaawo wano sirina baasigala ewaka awo mu ntebe olya bulungi nnyo nga basika omugwa olya bulungi ono kenyini kenyini gwe ate byaki binywatwala mwana wange mukazi wo gwe muyiyize gy'omutwala kuba nze kyenabadde nsinga n'okwagala okuteekawo akavuyo konna konna nga njagala mukyankalano osanga omukazi yandigambye nti banaaki muganda wange muto wange kanviire ono omusajja
naye olw'okumulimba limbako naye n'abeera awo ng'alinga omubi omudoofu. Si mudoofu. Ensonga. Ensonga weeri nawe ogimanyi. Ate ensonga weeri. Yadde gwe olaba nti nno obadde wa kitalo nnyo nga taliiwo. Naye ate oli wa kitalo. Ate ky'oba omanya tonnamugamba mazima. Amazima go tujja googera oluvannyuma nekikati. Ate tujja googera ddi? Tugenda googera nga amaze kufa. Kati atudamu byatwabadde mu banedda. Tugenda googera nga amaze kufa. Kati bwe si bibyo, naawe si bibi nkwatako naawe si bibyo. Nze njawulira nti nnyo nnyo bikwatako kuba w'oba omanyi nti oyagala obulamu bwe nga n'abaana okyabaagala. Ogenda kukola kyenkuba. Kati mukuteesa oba tuli mukutukubira. Naati ndaba oli biteekamu empaka oli kumunkulembezaawo. Kati wakitegeeza. Saagala kuwulira mu kike. Saagala omuteeke mu nnyo. Ati ze muteeka mu nteekano makaage. Kasooka ompulirize, nteeka mu nteekano makaage. Kali nawe kuyizaawo enkuteeka. Ne nkutereereza eyo naye kasoo si wano nzija kuyizaawo enkola ki wenkuteeka. Ogenda kuteeka mu muziko gw'emitwalo 10. Obutayitawo ntankayana kuba nawe saagala nkufiirira. Saagala. Nze saagala muziko. Kati watu saagala muziko kati awo goma nyo kukola. Nzija nga wano Je ne sais pas si tu es là. Wena wefudde omusajja omukulu. Bino byonna ebikofiira by'oyambala, byonna bikukuza bukuza. Okyali musajja, okyali muvubuka, tonnatuuka kuba muntu wakaddi. Nkyasobola okuba mukyalawo, ate nkyali mwana muto, ate nkyasobola okuzaala. Gwe ky'oba omanya nze nkwagala. Kati awo nze simanyi. Kati otandise n'okunziruka kati ate ne bwe banaatusanga bagenda tukolera ki? Nze sirina kyakukuba kuba kati olabika buli kimu oyagala tukikozese force. Nedda totandika kunsindiriza. Kati ekigambo oyagala kunsuulawo ye? Okimanyi nnyo mukyalo tekimanyi. Kati bw'oba omulira nze enkola etya? Tetulina kubyanguyira nga bw'okyagala. Kati nze enda sigalirawo mu bbanga. Kati ne oba wangambye ekyamazima naawe era wanjagala okimanyi. Buli kimu omanyi okitambula kati nze ogenda kundekawo mu bbanga. Bino tebiri mu nno muzannyo bye nkugamba. Ye abatalaba tuli bwerere oba tuli mu kisenge. Ng'omugamba ye ate ne bw'atusanga akiba kituyambye. Ng'omugamba. Ekyo kyo. Nedda banange. Ate kati sitawaana lwaki? Tukoddeyo wali wadde otudde. Ate lwaki mba nzirayo nga gw'otudde? Gw'ondeseerize mbeere eno. Kati gw'otambula mu kutudde mu nzire. Noddeemu. Kityo yala kati nkolere. Ndakutuulidde kituufu ndafuna nkuteeka. Ola tokyayagala nkukwate nako. Tokyayagala nkutuule nako. Anti ayinza otusanga nga tutudde twenzi. Kati bwe tumubondeze. Ana bw'asanga nga tutudde bwe tutya gy'afunamu ki muli mutima gwe. Obondeze. Kiki guno ova eri n'ojja wano. Hey. Obondeze kubanga. Gamba kyamba tufuna ekikola ki? Tesoboka kati sawa. Ti kati mufulumye. Bw'oba tosobola kwata mukazi wo sijjavaawo kubanga sijjavaawo ate nyingire mu nju ŋŋenda ofuluma nga mutambudde mugenze. Togenda kuddeka wano na mwana. Tugende. Tusigalemu babiri. Tusigale mu mbeera yaffe gye tubaddemu nga luli eri. Nze bye wamanyiza n'okuwamukaakadde. Ate kati kadde ki? Kenyinya akadde. Tawamu akadde. Legongwi. Ky'omanyiza omuto kyagenderako kati nze wamanyiza kati nze oyagala nkole nti. Oyagala nkikolere ki? Embeera gye tubaddemu nze gye mmanyi era gye nsobola. Olina okwetegereza kati nga mbe. Ate tewandi. Nze wendi. Nkulwedde wendi. Tukiziganyiza nti nkuteeka wekutadde oli yasigale naye ng'ali mu mbeera ye. Bwe kiki bw'osanze? Ate mbeera eri nga toliiyo. Kasooka n'obeera nange ebbanga lyonna.
Je suis un peu plus de temps.
nagambi chukuku. Ate kati chetuliko chichetugendo vako. Kati nze naku mingiliza ni mwana mtu. Oba goloza sinze sina musainye la vila wonga chifana. Ani kati nakutikiza. Kwa kukuluku uluhuto. Nye kati soko kwa titi kwa titi. Kukami njagala lubuto. Kanawe, kanawe. Njagala lubuto. Njagala lubuto. Nye kanawe. Njagala lubuto. So, what I'm saying, anyone who got in the coach, but I'm saying one who three one bring up a government. Ngaba to Sanga, I think you come back to Sanga. So get to go minkin is it? You drop from the home take up. I told you that won't take up. I can't wait. Younger as you to Kuranga with cigar with Navan with a cigar with a jet to get a change. They can't wait. Younger as you to. Guminkiza. Atengumingizeje. Ngumingizeje. Bubaga batulira. Tugenda bela kwecho chimu. Ejita kugwa ngabe nako ino kuteeka. Oja kutisi. Bwagala kati. Ochiraka. Ono msaga mbake. Soko nawe. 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 Ndwagala kati. Gokoze so wangu gosobola okoze so kulanga mukazi weta kusanga. Sina wangu wezo kuteeka mukati. Atubaji. Obanga nga ko mukasi gani oje bufu ne olulu ke lufuna ne nsi wanu ate nda bufuna wanaga makaga gamu ya mu ba muganda wanu wa kunywa aha lwa kugendera kumsawo nedda ali kati kubulide kana makaga mu Rwanda ya kufuna ndi wanzalo 10 nti tugenda no nyalo donye kana au kati njagala lutu aha njagala lutu lutu ja dufuna ne gasiso si wanu nedda njagala lutu. Kwalize chintu echa, chimu, kuboli mtu mkulu nange ni mtu mkulu. Njagala chimu, njagala lubutu. Anji, kugambi kuhuli ya dufuna, nesi wanu, nakugambi ya kutuza. Ewa. Nakugambi ya kutuza. Chinta kukula kuhuli ya kuteka. Ewa. Ufu ya dufuna, nga wafuna rubi. Nuno kutuza kula chimu, dufuna ni kati mkulu. Ati nduagala kati. Haa, kati ya kusuma. Ati nduagala sawazi. What to look at the other people? Ah, the scene of the one is a large form, but even Nassimina was in Cavirum to and go Simina music. I got full of my game there and go. The time now was with me. Who's the witch? You're a cat or nose and yanking. Oh,
Ntambule nkuviire, ntambule nkuleke n'omukebe gw'omusajja wo.
Je suis un peu plus de temps. Tu sais, c'est au bout.
uwo sazo musajja omwesonyo naye anakukiriza obeera awo nga tajja ajja kunzikiriza lwa nsonga kujja kuba kisa kya mukama nnyo okumuddiramu n'okubeera naye kati bwota bwosazeewo bwente bwensazeewo kyamuddira kamuleka agende n'oli mumuzi gw'omalaalo kale katugende n'ekyo kubanga munnange omuntu obanga kyekyo kyosazeewo kalina byonna kyetuyinza kikola ki kiina kyakikolera kale agende ndowooza nze kankuleke ng'oyingidde mu nnyumba sooka ogende oyingira enkakase naye bw'oyingira bwe ggali okiwulira bannaake ndowooza ebintu mubirabe omusajja n'alekawo gano gonna gonna amaka n'agamba nti kangende mu mupangisa ennyumba efaananira ddala obulungi wano se tugenda sukkawo tugenda kubanga ndowooza tukola tukoma waneeno katuwunzikire waneeno apulogulaamu yaffe yolwaleero kale mumwenna abaagala eddagala okusala omubiri osobola okuyita ku 07 96 685 2 kusala mubiri odde mu shape ennungi nga teguyiise naye nga gukendedde paka ku sayizi gy'ogwagalirako naye nga si byangu kale nze mbasiibudde ndowooza ensonga muzirabye bwe ziri era bwe zitambula omusajja n'ava mu maka amanene n'asalawo agende mu kazigo n'omukyala gw'amanyi nti yali nfanfe wa mukyala we n'atoka n'omusembeza nga muganda we kale 07 96 685 2 ennamba eri awo wansi ku screen yes gikubeko otugambe nti mu butuufu omugejo gunsuseeko njagala kendeeza ku weiti ogenda kusala weiti amatama gakendeere olubuto luveeko ogenda kusala weiti mu mwezi nga gumu ojja kuba nga otandisa ofuna enjawulo era ojja kwetaasa ebirwadde bingi nnyo omuntu osobola obeera awo omugejo gukuleetera sukaali gukuleetera pressure gukuleetera stroke ku bintu bingi nnyo ebiva ku mugejo naye bw'osala amasavu mwatu n'endwadde ezimu zigenda nga zita mpolampola kale byettanire naawe atawanyizibwa obulwadde bwa lusaazi nze Ssegawamulishidi lwaki situmirayo kkuba neeno kamba tumireko banaye nga lusiibula tukwatagane lugenda beera lunaku lwakusatu ate ne ku lwomukaaga tujje era tusabukulule ekintu ekipya Byansi agenda kukomawo era nga olya Byansi reloaded bwatyo bw'agenda okubeera temusanidde musubwa Harriet Joy Anisha wa Bobby Wine Kosane Christine Namande Strong Esther Benita Layton Nachito Flavia Nora Irene Majidu Makobi mwena mbaagala nnyo mbaagalira ddala mwebale ku subscribinga mwebale kulaba mwebale kugoberera amannya nze Ssegawamulishidi omuntu gw'omwakkiriza okukola ku Ugandan Lifestyle okubaweereza ate nammwe musobole okufunamu ekyokuyiga mu bye tubaweereza kale nze Ssegawamulishidi nammwe musibe bulungi mweraba.